nga 3 mu 1 Chatwogeza. Wizo yali ku comedy store n'ebifaananyi byebyo. Kati bino ebiri wano ebifaananyi bya comedy store byetulaba bibeerayo nga bantu basuze Kagga. Wizo n'ani oyo? Oyo ne Palaso. Okay. Ebigenda okubeerawo nga bantu bali Kagga. Ekiro ekyo kyenyini kyeyali ku levels ekya Mande. Yali bali. Comedy store katyedda ku levels? Eno comedy clinic. Waliwo emboozi eri awo. Nenga agenda kuddayo eri gogo. Okay. Waliwo emboozi eri awo. Waliwo abaali baagala mulinnyamu. Naye abantu nammwe mugizeemu. Waliwo abaali baagala olinnyamu kintu ky'omukulu. Mulimba mu bwongo. Naye agamba n'ogo ajja kuddayo. Okay. Ajja kuddayo. Ajja kuddayo. Naye anyway, kakati abaali ekyo kigenda obeerawo ng'ali ku levels. Kw'ekiro ekyo. Kati abantu ne bagamba ndozo bayakooye. Natasa kujja kiro. Natasa kujja kiro. Katumulindo oluwale. Katumulindo olw'okubiri kumacha. Oba omukusaba. Teyalabi. Oyo si kamilioni? Ne kamilioni yaliyo. Kulevozi? Actually baalanga Weasle, Palaso ne kamilioni bajja okusupportinga. Okay. Ne bajja okumusupportinga ku stage emu. So natalabikako. So ebibuzo ne bibeera bingi nnyo. Ebiriwo lwaki teyakoze eki? Teyalabiseko. Lwaki teyalabiseko? Eyinza bba nsonga ki? Nange mwennyini kanetekemu. Nange nali neebuuza nti yii. Ne bwebiba ebyogerwa byogerwa, ebitambula bitambula. Naye omuntu kajja mwabanga baluganda era mmwe musiba mbatugamba oyo yali muganda wange. Ate nga nawulirako nti radio yali ayagala nnyo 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 Weasle. Ate era okumanya yali amwagala kufa kwe kwabaawula. Nnyo. Kuba ebirala byonna byonna muno omuntu atayawukanye mu bulamu. Newo bango inayo amfakisi zo inazo manyi walanga tebawukanye mu bulamu nga kufa kwe kubaawu dekinzo okubeera ekizibu kati nga twebuuza kiki lwaki oba togenda yo kale wabadde ku levels n'olemererwa ogendayo wavudde kirongo okoye namu ng'omuntu enkeera tuukayo n'atera n'enkeera n'otalabikako kati ebibuuzo byebyo maama ntaata bagezaako okufuna engeri gyebawumba mukkaawo then wabawo atabala bba abakiwakanyiza ddala kale sooka otuwaawo bo nga batuwa endowooza yaabwe ku lwaki naye nga kyo tonnatuwa abantu balina endowooza ye bagamba nti okujjukira radio si kibi naye ate mukikozesa kukakkanya Weasle ate batya ennyimba za radio zetusinga okujjukira z'abantu abo babiri era tuzikuba nga tetutemye mu Weasle. Naye ate obuzibu buli luyimba we ruggwa. Ono w'okubiri mumulaganga eyali awerekera obuwerekezi contribution ye toyina w'ogiwulirira mu bigambo bya muntu ajjukira radio. Kati oyagala naye tumujjukire nga mwana kujjukira afudde olaba? Ekibuzo kyange tokirinze kugwayo. Okay. Bwe tuba tujjukira omuntu we yafa. Waliwo ebigambo ebikozesebwa byotasobola kukozesa ku muki ku mulamu mpozzi ng'oŋŋamba abakuba music oba aboogera bayogera erinnya limu anti bwe bagamba radio bamala okuba oluyimba lwa bread and butter nga bagamba kano akasajja kaali kakuba raga ne mwerabira okugamba naye ate baali baakwatagana ne Weasle kuba ate Weasle singa teyali muluyimba lwa terwande nyumye kati omusajja wattu ne yeekyawa era okusinziira ag'omuntu agagamba omusajja yagamba siri linnya Kagga lwa nsonga inze baagala kunzika banfuulira ddala nti saaliwo anti kikuzaayo jjukira ku gurupu Weasle gye yalimuko n'avuma n'abaana baali bamukkakkanye era sitiiru abagamba nti balwanira ddembe lya rediyo so kati mu mbeera emu oba endala ayinza okuba ng'alinaki point ye nti abantu mu kwagala okujjukira radio babanga baagala ate okukkakkanyizaamu omulala baba mwerabira ate ne bamukkakkanyizaamu ng'omuntu ak'obuntu kayitamu n'onyiigamu naye kale soko otuwa emboozi eyo eya maama nga bagezaako okutuwulira ng'ali omwana